nina ekintu kyendowooza okugwa wano naye tekinnagwa. Alija nawe atandise ataddeko. Tandike manyi. Tonandise. Ya hela bali ba Mutindo TV. Ako papa yakagaana. Chusa. Okay. Wacha kondoka nnyo. Today is your first time? Yes, it's my first time. Wow. So, okay. Bali ba Mutindo TV, tubanirizaako nnyo Mutindo TV olwaleero. And I'm your new host, Matthias, and I'm going to be hosting Mutindo Express. Yeah. Now today tulinawo mulamwa gwaffe wetuze nagwo olwaleero nga twagala nga we discussing nga naye bwolaba tulabe bisomooza ki abavubuka bibasanga mu mirimu nga bakola. Kugeza kati nga gwo omuvubuka ali eyo bizibu ki gwe nga gwo byosanga mu mirimu gyo gy'okoleramu. Tuzeeyo tukulowoozeeko wabula nga sirinzeka nayise ne bannange kababuuzeeko. Atandikire side eyo. Ani asooka? Olusoso ngayo. Tumaliriza kushare Freedom Mutindo Express with me, your girl Ben Bridget, Madam CEO, Michala CEO Muwati. Ate nze CEO obulamu bwange. Omunza mmanyi obwongo bw'abavubuka. Ben Bridget, Michala CEO Muwati. Oyongerako mulala. Ya feno nakora lero nanga France bomba producer lero nsaze ontuleke no mundabe ko yakadira ku kamera yawade ku kamera wabula ngolwaleero tulina omulamwa gwenzize nagwo olwaleero era njagadde ku show gyensoso hostinga Mutindo Express twogere ku bizibu ki abavubuka bibasanga mu mirimu. Omanya abavubuka kali tukola emirimu mingi abuno n'omusanga akola guna akola guli wabula bulijjo tetumanyi abavubuka bizibu ki byebasinga osisinkana kuba naawe oli muvubuka oli eyo bano bavubuka bannange kale yadde bawala ninabo baine bakola baine ebizibu byebasingana mirimu. Ya kati njagala tutandikire ow'omukyalo no yasooka tubuulire mbeera ki gye bayitamu nga bafuna akasente nga bayiriba. Bazinza obuzibu bw'ensanga ennyo mu mirimu gyange. Njala. Kati nkulimbe kinzamu a student, I'm still studying, so emirimu gyendiko. Just joking. Waliwo kinendo katolaba kati agati nga fabamu we are students nyami ni S4 I'm sure that you are also in S4 nzani ku campus naye campus wajinzijeeko katolaba kale yadde nga tusoma tulina ebizibu byetusisinkana nti nga weetaaga okukola kati tugeze essaawa zino tulinawo maisa kasumba setinze tuwa ugenda gisasuza ki muze yagambe talina sente. So ebizibu byetwogerako bye byogenda okusisinkana nga ogenza okukola. Kati nga gwe omwana omuwala twagala otunnyonnyole bizibu ki nga gwe omuwala byosiŋŋaana mu mirimu ng'omwana omuwala bwe yandibadde mirimu gy'abawala. Nze obuzibu bw'ensanga zenga nze era nga nsuubira abavubuka bonna babusanga kwe kukolera relative oba like mikwano oba like bantu bakulu cause right now wano size gyendiko sinatuuka salawo nti njagala sente zino era bw'otaziweza will not work nara oli nakubuuza kakati Madam Bridget tukoze kitya kukya makona kolese nakwata 15,000 nazigondomola nga you work the whole day ate n'ekyo wadde ttaano abasinze waliwo agamba tolya kale bijira bimenyamenyamu kugamba otaddemu transport kati waliwo gye nagenze recently eyo nga transport nkozeseza omutwalo gumu n'ekitundu nentuukayo nga manyi munnange dede manyi mama Bridget tukoza tutya atukusasulenga buli lwonojja oba tukusasulenga omulimu guwedde kozi balina ceremony gye bagendako kale masomero mangi gundi gye bampa contract ze batera okumpa biba byamangungu balinayo ceremony so now olina okuteekamu effort noteekamu effort mazima ddala tipi gumu kitundu bampadde 15,000 facilitation as in fee oba salary ne bampa 15,000 kati eyo loss nga nataddemu mmanyi kwegamba obuzibu obukolera ab'eŋŋanda ebyo n'ekirala abavubuka naddala mu abalenzi nze ndawe ekizibu ekirala kusunibwa bamukira kusuna kuba kuluma kuluma amanyi kati fe ne baffe baba batusunye baba batulumye nange kati
kubaluma mwenga mwe kyamazima ng'omulenzi okoze omuvubuka okoze kangambe muvubuka cause express ekuba both sides but as long as you are youth wenna tuba tugendayo omuvubuka ne bakuluma ekyamazima ng'otaddemu amaanyi ate baire abaana bano bagenda okujja okukola tuba n'ebyetaago bingi ate tuba tubaze bingi ekyamazima n'obala bingi n'ofuna era nze kyala sikyabala era mba nkimanyi lino essomero ligenda kunsala naye liri eno terijja kukola ki terigenda kunsala sikyaddawo nti nno buli kimu ekyange ngenda kifuna mu gunene akalimu kaneno nara era bw'ompita ku ssomero olyo noonyaayo omulala naye nampita mbawe ennaku nga zamudde ngana oba kitegeera webisala eno kyekyo munnaaye kuba eyo life gye tulimu yakola loosi ndaba nze according to me bwe buzibu obusookerwako teke wa munna tugendeko omukyala France yo tunawo tubulire bizibu ki byosinkana mirimu sinza zakalo sona tubulya nogana kati munna nkola mulimu bwe kuti ne bwe kuti naye kyamazima mulimu gunene sina mulimu era anonya abakozi bwendi naye mukama naye okola ku Mutindo TV owayo nongobya nze byenda okusomoza abavubuka ko bafuna mukola ekisooka abavubuka bamu tebeewa kitiibwa kuba tugaana ne tufuna emirimu egy'enjawulo ekyamazima wabayo omanyi tetubeera ku level y'emu wabayo abaana abamuzadde kale ng'enfunayo entono n'abaana nga dadi mugagga kati n'ogenda osaba omulimu ng'ekyamazima kukozesa ng'olabira ddala waalibadde omukozesa kati respect eyo ne mulema okugyewa nti oliye mukulu nekanganga nakyo kizibu nakyo kizibu kiri awo kati kwegamba nekyo takyo kisobola okulemesa abantu abamu okukola obuteewa respect kwegamba nti omwana w'omugagga yankozesa mwana musinga n'emyaka kati awo n'alaba nga amusudde nnyo ebbeeyi kwegamba oba nti ogere nti alevo ng'alaba ddala ekkirira kakati nze nganzi tutudda ku bavubuka kati essaawa zinene ze bizibu wakati nze ndi musajja mukozi kuva ddala naleka okukolanga n'emyaka 9 naleka okukolanga n'emyaka 9 kyova towanvuwa yes munange kyobola n'olaba nkozi esigejja bwenti ebizibu byensanze emirimu biyitirivu kati essaawa zinene ogenda keera ku makya ogenda osawo omulimu obukosi kale obeere ng'oli yala ebyaddala ogenda okukola ng'okimanyi shuwaddi lumvayo naki esente omugagga akugambe sente za wiiki ejja olwokuba nti olina ssente bambi olwokuba olina mu passion n'ogamba njagala kukola omugagga akugambye za wiiki ejja ng'amaze okugamba nti za wiiki ejja mutuuka wiiki ejja omubanji ogenda kuba kusimye nga teriiko kirina kuba bwe kiti tosobola kuŋŋamba nti lw'omala okukola lwe nkusasula ate ne mmala okukola n'oŋŋamba nti komawo wiiki ejja tolaba nti ogonkoze si bulungi ekyamazima abagagga abatukozesa beebeereremuuko batubalirire wakati nze ekyamazima nze wembala sente ze baakanuma bw'ozimpanga gaggawala sente ze baakanuma obudde buno bw'ozimpanga gaggawala ne balaga nti buli yali annumya ansasule bw'ozimpanga ye dream dot nze sina mulimu gwe sikola mpoziko buli mulimu bayibuli gwekkiriza ngukola buli mulimu nga teguli wabwe wa bayibuli sijja bisiyaga myaka 9 mbuno osaba nena kati essaawa zineeno mulimu ki bayibuli gwetakkiriza ate kale gino egy'ebisiyaga biki bayikiriza naye kati essaawa najo mirimu bwe bakusaba emirimu mu pepa nawe teekawo bisiyaga nagwo mulimu naye amazima go gabaawo si mulimu amazima go gabaawo kino kankiseewo kati nga memiwa anti bagagga naye gwe si mulimu era tegubalibwa mirimu naye nga kino kankigamba abagagga kyogamba abakigendamu they entertaining themselves okay kale kino kigamba abagagga bonna abakozesa banange nga gwe ssente bwe zikuluma ng'oziwaayo ate ng'oyagala okukukolera bannange nange akola bwe mba mmenyese osasira abaana abapoota omwana agenda ku site mazima ga Katonda mugulu n'apoota mwezi mulamba nga tafunanga yadde 10 olunaku akolera gumu kitundu ennaku 15 omwezi ibe emitwalo anamwemeka 45 wagendako e Kampala okupoota in fact napoota gwali mwezi sokola be gwali mwezi sokolineko kati posti wa leero yes ogamba gwe bakyazizza genda mu maaso bakuba essaala ogwo wagendako e Kampala oyo ekyamazima ne tukola ku site
naye ekyaddala time yatuuka nenkola omwezi mulamba nga sifuna nga yadde mmeka yadde ebita naye nga ize ajja zimpa nga tumaliriza bwatuuka omusajja nafe emitwalo 15 omwezi mulamba naye nga manje emitwalo namwe emeka anamwe kitegeeza mpadde transport nakugulako buntuntu budda waka anti ova kukola abewako ogenda bagamba anti ova kukola kitegeera kati omusajja anannuma ssente empiti bano emitwalo impakiti yali 3 mutumireko so kati abasajja kutumira data kutumidde webale kuluma background je nina ku basajja bana abagagga abatuluma munnange nnene nnyo naye abasajja kyamazima olumibwa nnyo abasajja batuluma ekintu ekisinga obukulu omuvubuka ekintu ekisinga omugaana okukola kiri ekintu kimu abantu abavubuka abasinga batiye bakamunyo naga sijja genda kukola ekyamazima buli lwalowooza munaga ngenda kukola nkolere bwereere kitegeera sasulira entuuyo z'omusajja ondese kusimidde enjukira twasima omusingo omwezi mulamba mutuufu omusingi gwakalina n'omaliriza bulungi nnyo okusima n'olowooza akasente kyovala abannayi nako opoota bwondaba nga ndi ewaka neebasendeka ekyamazima kati oli mulimi kati ndi mulimi oli mulimi nayingira nnimiro Mathias nekyaddala seba bana abapoto balaba omwana apoota ennyumba ya 99 ego okute sente zozirumiro ganyo zimuwa apose 99 eyo gyoyaba eri mu kiro nga 7 niye kilograms nga 7 ne nositula kilo 7 nozeetika nozambusa amadala kitegeera nozambusa amadala nogiteekawo naye nomaliriza okukola omusajja gekolera gumu kitundu busente butono yes naye nga nja kukola naye ne butuuka ekisya nagamba sigenda kukuwa sente kyamazima tusamarizinga ebizibu bino ekyasoose twayogedde ku omanyi tulina ekizibu kino wammanga wannaye ku TV munatusonyiwa omukulu Seeba ayogera newerabya ayogera ne points zozo badde nazo nezigenda okay obutasasula naye nga point esooka ifact eryemu abavubuka obutabasasula ndowooza ensonga esinga okuba enkulu obutabasasula yes tugende mu maaso kuba kati gwe nkume emirimu okubula ono ne agi bwe batya nzijukira yatukuba show yonna nga tunyumiza bintu bya people nze ensonga endala gye ndaba mu bizibu abavubuka bye basanga waliwo emirimu gye bakola nga giri risky whereby abagagga bano balina emize simanyi whether these rumors are true or not nti kalina ezo bazisaddaakira era recently we've lost a friend may he so rest in peace naye ekyo nakyo kizibu kiri awo basajja basaddaakira enva mayumba ago agatandika n'omutima gwennyamidde nga nkyogedeko naye kale yo tuveeyo ekizibu ekirala tafaayo ekizibu kalimu ebinyala nandika omma ekizibu ekirala kyendabawo omulenzi akoze sente ze naye oba kiki tugenda kukolayo bu guidance devices kwegamba ko nga bwomala okola sente okateeka mu kutu nga kakubuulirira zikozesebwa kuba kati ekyamazima namaze olaba I recently had my friend yakola sente nga everyday azimba mitwalo 3 kati mwezi aba afunye sente ezo mmeka gwe balamu awo mwezi 3 naku 10 mitwalo 3 naku 2 mitwalo 9 mitwalo 9 omwezi ate nga basasulwa tebabaluma bwe gye wakolera soka unyonyeze ku mukama awo bano bo baali basasulwa kakati abo omukulu ng'akola naye nga tetulaba wa gyezikola ki gyeziraga omubuuza sente oziteekawa nsasulako renti Sinti ayambala nti oba naziteeka mu kwambala Sinti aweerezako mama mu kyalo nti oba naziteeka mu mama mu kyalo wabula nga tetulina we tulaba we ziraga nene ozaalinga ziragawa mu mukyala girlfriend kamuyite girlfriend siwe waka but alya waabwe jasulera okitegera bulungi tebalina guidance banene kuba ffe ffennyini abawala bandikoze nga guidance ate kati twafuuka uprooters ffe tuzijjayo okitegera bulungi twafuuka buseke tolina kateke kogenda bbawa nga nawe kakulema oliya singa otaddemu ssente zo nnyingi ng'otaddemu ssente zo nnyingi
Zolaba nze sente engeri gye mmenyamu nga ngikola. Making sure nti engeri gye spendingamu oba engeri gye nfulumyamu nze ne bwe nfulumya siringi 10 lwa ku budget. Luba kumbalirira in fact nina ne notebook. We panic. Tojja soboka nno. Soboka lwaki? Gwe obusekete buko nakuwulira nga nkuyiza ndeka. Yes, that's me. Oli wakasente. Ndi wasente gozi kola. Gozi zimenya kola no. Bannange omuwe nali eyo. Tansanganga. Kimala Bannange. Tansanganga tantomera. Wasinga nantomera then ajja kuba aluguddemu. Nze sita nusu. Nze sente njagala bwange ndeka. Mama ina golodi. Mvako. Era bemba nkomba ku lugalo nga njibala. Nga kati nina mwasa. Bela ne bosala sente nazibalire eno najja yako 10 n'akakusinga. Ngenda kujja ne bando ya sente kusomera mbunira ge nga njibalira. That's not me. Era naye nga zaata tazina. Tuveyo. Mukwano tebogera bogezi nti nzina twagala bikola. Twakoyo twesomera bannaye. Bavubuka mmwe twakoyo kwesoma nga muli bakopi muli bafite mina sente naye dda mbano bone wewananga bwozi. Nawe ne wewananga bwokola tukale na kukula. Sokolindeko teri muwala yali yewanyeko anti wulira teri muwala yono gwe munaku ate mwenve kukwenzire kwa naye mbalabula Mathias gwe bw'olota singa Mathias akwanya zukukoga may God forbid Just kazenga bayirawo. Ya, anti kakati ekyo nayo kizibu. Atakata bavuka tuba kino bannyonnyola. N'obukopi nno mbavuka nakyo kati kizibu kubantirabye. Bana bavuka bana embasabe kimu bavuka. Bayiga obukopi. Muyiga obukopi. Omuvubuka omukopi afuna sente agaggawala. Buli obeera ng'oli mukopi nga tovaako nnusu. Ogaggawala. Ogenda agaggawala lwaki? Sente yo ne bwoba olya weerumye. Nesokolina. Rolex. Bwoba olya Rolex yali yawo kumye. Ne Mathias. Sokolindeko. Gwe. Bali bakunyigiddeko ku gundi. Kusho. Bali banyigiddeko kusho. Ne bakwata amatayi ne bakuba ne bakuyingiza mu desk. Wamma bavubuka mmwe mubeere bakopi kuffe. Wabula ojja kubeera omukopi obamanyiza obukopi. Nawe kenyini weremerera okwezimba naye ng'ozikola oziyina. Mathias nga wazimba ennyumba naye ng'osula ku ttaka. Ate ekyo biveeko gwe nja kukuyoolera wano eno. Ekyo wamma muvubuka ali eyo. Kiriza bakuyita omukopi, kiriza bakuyita simaya babayita simaya babaani. Kiriza bakuyita amannya gonna ge bakuyise. Kati gwe Mathias sokolabe. Ojja fa sente zo tuziteeke mu keesi ekyo kyo nkyeyana. Kuba anti ogenda balance. Toyagala zita. Agambye kenyini ne kuoba olya beera mukopi. Lowooza obalirire okitegeera. Twalirire lero siri ku side yo yadde tuva mu nju emu. Naye nayo tuwe ku bizibu ebirala. Ebizibu. Anti hosting Monday. Ebizibu ebirala bye Seba. Ebizibu ebirala bye nina. Bizibu bya tuwa busente butono. Naye waliwo kanene akazibu akakyasinzeeyo. Kano kanterere bulungi. Abazadde ab'eŋŋanda n'emikwano. Ba boyfriend, ba girlfriend bambi mutusaasire. Abazadde bagenda ne balaba nti okola. Jjukira abasinga emyaka gy'obuva tugiyingiddemu kale bagiyingiddemu kati ndi kubavuka b'ebweru. Abatali myaka gyo myaka 9 abo bo mwembalese ebbali mu myaka 9 myaka 12 na mwembalese ebbali kati kanjogere ku ffe ab'emyaka 2 oba nfuna ya kahaji ogenda n'otandika okukola ewaka ne balowooza it's you to take care of home olw'okuba okola ki okola so nga toli myaka egyekulakulanya gwe nga gwe omuvubuka bane emyaka egirabirira amafamile gye batuzaala myaka 3 myaka 4 naye gino gimyaka 25 abazadde mutuleke twezimbe omwami munnange n'avudde agenze n'akola n'afunayo emitwalo 5 mama namukubira tetulina sukali kitaawe waali tetulina munyo akaana bakagobye ku ssomero akagundi bako oba kitegera bulungi n'olemererwa okwezimba ate n'ozimba gye wava mutulinde tumalirize okwezimba then tuko omulundi gumu tujje tukole ki twezimba ekyo nakyo kizibu kirala nnyo mu bizinesi z'abavubuka kituufu kyoyogera omanyi abazadde baneeno waliwo kati nze nebaza muzeeyi wange lwaki muzeeyi akimanyi okukola naye alina savisi zatagenda kutuusaako ezimu nze siva mu famire engagga shegera siva mu famire engagga that's why nze nkuze enkola kuba my father kyobugagga kye yampa ampadde okusoma ate antaddemu omutima guli ogwagala okukola ki ogwagala okukola ate era n'ekirala kigega mwebazaako factors 3
Nkyanshepinze mu ngeri nti buli mbeera ndyamu. Naye obukopi gwagyetadde. No, obukopi yes kanjeteekemu eyo manyize ni musajja alowooza ennyo ate alowooleza ewala. Oganira eyo. So kati abazadde abasinga obungi mugenda ne munyingira mirimu gy'abaana bammwe. Ekyamazima abazadde abasinga mulemesa abaana okukola. Kanjogera ku kino eno. Omuzadde oli awo oyagala mutabani wo buli mulimu gw'agenza okukola ogende ogulabeko gufaanana gutya. Protection giveeko. Singa nkwata mutabani wo namukwata ne mutwala tugambe mututte ewantu wala nnyo n'okuva ewuwo ogenda kikola otya? Protection. No, there is no protection there. The parent is protecting his or her child. Omwana alina emyaka 2. Omulemeddeko. No, abazadde abasinga bagamba mazilabayo kinagasa ky'okundetera omulambo ewaka okitegera omuzadde bw'atyo anti labayo omuzadde tomunenya bagamba eriiso ly'omukulu kituufu waddugala weewalaba bwe yeesitula n'agenda eyo sinsobi kati munoonyeza emirimu gy'omuwa anti labayo abatayingiridde olaba ngeri bagenda musunga kati munoonyeza emirimu kale muteekerewo bizinesi nja kusuna amato mayi kati gwe amuteekerewo bizinesi nga tomanyi mwana gy'akola bayirawe oyinza banga olina omulimu ugeze olina kigulupu kyakubba gwe mulimu gwe mukola kubba abantu tata wamanyi olinga amusomye kuba ebyo gy'akola kati nzolaba nze nkoleddeko mbayaye by the way saka owulirize tamanyi kyokola olina gulupu y'ababbi kati nga bakeera ku makya bakuba essimu nti mande bamukutte nga babba kino nakino tamanyi kyokola omuzadde aba takitegedde kati nakino kankyogereko Matthew ekyo kyo tonenya abazadde vamu bazadde ekyo kiba kwesiga kwa muzadde nze nakolako keewantu nga buli muntu gwe nkoleramu anywa enjaga weebuze lwaki sajju ekyo kiba mu ndowooza ya mwana nze nkoleddeko mbeera nga abantu bonna bendimu banyenjaga bayokola biki naye nga nze nina tageti yali emu nazze kukola anti labayo si buli omuntu aba agenzeeyo nti alinga ggwe era labayo wuliriza soka owulize Mathias kati ndi ku sayidi y'abazadde Mathias bw'oba otegeera si buli muvubuka nti ategeera golowooza singa buli muvubuka yali ategeera why many are failing lwaki abasinga bagwa omuzadde abamu bagamba ekiteezaala era azaala ekibi omuzadde agenda onoonyereza bamanyi omwana we oba kitegeera bulungi abamanyi omuki omwana we ng'akimanyi omwana bw'anaalaba kaneeno waliwo abaana abamaguka kati nsi tonenya muzadde genda nnoonyereza wabula kiwandigambye omwana omuzadde oyingirira bizinesi y'omwana nga buli kasente omwana kaafuna teyeezimba omuzadde aba ayagala kadde wuwe oba kitegeera eyo y'ensonga gye wandiwadde naye omuzadde ogenda onnoonyereza omulimu eyo si nsonga ama parents you're right kiba kirungi onoonyereza omwana dhani okukubira nti Mathias bamusibye kati muzadde wano bamukubira gyo juzi wano nti Mathias labayo kiri bwe mbeera mirimu mingi bayidawe mulundi gwali gumundoza gwe bali bagera kunkwatira byogere nti wabba akagaali byogere ebyo byaffe ageni alemu yabba kaceya ono tazanya ono kazi yaliwo nayo ozikonde muno busiri olimba wakabba bakajja mu nyumba just joking nga kenyini kenyi kayambadde era kyovula bamuzadde we tamunoonyereza kakimanyi omwana wobbira akagaali kaceya Museveni bwaga n'abalimba otoyinza kubba gaali ya yero bayirawo so banne katukonkludinge soko tuwe bugamba obusembayo natuwe bugamba obusembayo sibwa abantu bugamba bwange obusembayo mu bavubuka bambi let's have goals as in ngenze kola naye njagala kino anekirala wekiririzemu that you can nekirala lemera ku ggoolo ye yebeekutute so that toweta as in towanka nabyo oba osanzeyo mu maaso byebyo byange okay efras concluding and kwaba abaluma bannammwe akoze asasulibwe nga ekyo kyakoze bannange okay nze conclusion yange komekereza ngamba omuntu yenna yannume emitwalo 3 gwebala nnyo bebayedda naye kino kibawe ekyokuyiga nti yesi yazinnuma naye wendi nkyalina emikono nkyasobola okukola omubuka yenna nga ali eyo olina kalakitas ng'ezange nti bakulumaaluma togwamu maanyi sigala ng'okola sigala ng'opambana ebizibu byonna bena tubifuna ne tubiyitamu so oyo kuba balabi balungi Mutindo TV twebaza okutulaba bamikwano nayinza okuba engalo naye nga taka akalulu ayiyiyiyi babayi anti mande gwe baaluma